gira Sheba. Success ya Sheba yonna nje nyumirizamu. Kubanje lina ketafali. Ate nechira abantu balekerawo ku underrating abantu. Omutosola kubera mu industry nobera wa manye bange lyo lyonna nga toliko favor ya Katonda. Oyinza okwagala okulwanyisa Sheba naye ate wabali ko favor ya Katonda. Obera nga alwanyisa Katonda. Ate nechira abantu bebagamba musimaye tali talented tosola kuba hiti esoke yoko bile yokusata yokuna ennyimba ziwera mu katalogo ye she's talented era ndi sure mpozi nga sindi akute ku nnyimba endale z'abazungu n'agatagata ku show naye nga Sheebah ayinza okuyimba sindi ennyimba ne ziggwayo n'agenda nga Sheebah akyali ku stage buli omu ayimba ennyimba ze. What is your idea? Uri omakolechi? Buli omayimbe nyimba ze togata gata te kuteka ko smile with no hostel ni smile bichi. Oshegera. Sawo yona balinze sinda inzo baletera mu Nigeria. Twagala buli omayimbe nyimba ze. Tulabe ezane zinasoko kugwao. Kolabo zino bandizi yimbye. Wakolabo bazirekeba ku besingo si. Byonna bayimbe. Nayenga zaabwe. Eh naba yimbi nabo baje ba collaborating nabo. Okay, mwe balira dala of course mbadene dadi wa champion gudo wawula tangambie konti ye muyimbye kitone che chava kuye balenskin yeso nyu omwana wasobolo mwe promoting gra ye musubidwe chigambe cho butache ulirira baren ways dadi atugambie next time na ya jabba wakapera ye bade mbozi ya Nash Wonder wawula bateka mwe simbiba platinum mwene spa club beer wa mwene sky view beba singida dala dala kubanga batu tekamu simbi nola ba program weno buliwobera njagala mbalekereyo mbozi no sigenda kujide kayo wabula Shakira tumugudeko natugamba inaba imbi abamu ba